Kati ebyo byenjagala tuwulirize, lwaki obuzibu buli luddawa? Abamu babaliddemu olukwe nga banaye balemesezza, administrator general teyabayamba. Kiki ekigenda mu maaso? Nafuna esimu okuva wa RDC, nangamba, "Genda ku site ombuulire ki ekiri ku site." Nengenda ku site. Bwe ntuukayo, omwami oyo nalina abamperekeddeko nange, baali babiri. N'agamba, "Mukomaawo." Nemugamba, "Njagala kweyongerayo ndaba abantu." Yannemesa okutuuka ku site. Ono yennyini? Mwami Kaziba mumanyi bulungi nnyo. Okola ngaani wano? Okola ngaani? Muwa akazindaalo. Minisita, tutadde mu byabufuzi. Njogende ku ground okuba olukiiko ng'abantu n'abatuuze abali wano nti abasimbalandi twali tukubyeko ku muntu, era abavubuka abasinga obungi abasimbalandi ko babawadde emirimu. Osi aliwa? Era yenze manager, project manager oba field manager. Mwe kennyini mwe muganye okutegeeregana. Si nsonga nzibu, nsonga nyangu nnyo, yandibadde tesitula na bantu bano bonna kujja wano, baminisita, naye mmwe. Nsonga y'ettaka wakyaliwo obuzibu bw'amaanyi, so tetusobola kukkiriza abantu okukolerawo nga famire zombi tezizze wamu okukwatira wamu okulaba nti bafuna obwenkanya ne investor najja n'akolerawo. Kati okufuna ekituufu, DPC akole ki? Abatwale bakole statement. Nammwe abalina obujulizi mugende ku polisi mukole ki? Muwe obujulizi ku nsonga eyo. Ekyo tube nga tukigaddewo. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.